Emikolo gy'okuziika omwana Austin Kisomoso w'emyaka 5 omu ku baafiiridde mu muliro ogwakutte ekisulo ky'essomero lya Kasaana Junior School ku balaza kutandise na kusaba okukulembeddwa ssabadinkoni w'ekkanisa y'ekijjabwemi Reverend Edward Simbwa ng'ayambibwako omusumba w'e Kabungo Reverend Christopher Waswa Kafero. Mukubulira Reverend Simbwa agambye nti kino si ky'ekiseera buli ludda okusonga mu lunaalwo olunwe n'abasaba okukitegeera nti obubenje bwa bulijjo era bubeerawo. Bubangawo okuyamba kwonna kukolebwe ng'akabenje tekannabaawo. Bwe kabaawo ffenna tukkirize nti akabenje kano kaatukutte. Agamba nti emisinde ensi kwetambulira tekyasobozesa bazadde naddala bamaama kusigala waka kulabirira baana nga y'ensonga lwaki bangi basalawo okutwala abaana baabwe mu bisulo nga bakyali mabuje. Mwe ababaddeko n'abakozi awaka muyinza okulaba era n'okuteebereza obusungu obuvudde mu bamaids. Reverend Waswa Kafera asabye abantu bonna okwongera okugumya abazadde b'abaana abaafiiridde mu muliro n'okubawonga mikono gya Katonda okubayisa mu kiseera kino ekizibu. Okusalawo kwa Katonda mbasaba bakadde bange bassebo ne bannyabo tetukuyingira mu nnyo twongere okusalira famire eno. Taata w'omugenzi Sam Njuba yeebazisa ababeereddewo okuva lwe baafuna amawulire g'okufa kw'omwana waabwe n'ategeeza nti yakoma okwogera naye ku lw'omukaaga ng'amusaba okumuwa ssente agende ne banne mu kivulu ky'abaana naye anyumirwe. Njuba agamba nti bo ng'abazadde bakyalina ebibuuzo bingi bye beetaaga okuddibwamu abaddukanya essomero lya Kasaana basobole okukakkana emitima. Kyaje ya kikaaki esipaaki nga bwetyo neesaasaananga ngo akamyanso ng'oyinza okugamba nadduyibakobye olasa ekyo kikyaliwo. Ronald Lumunga yakiikiridde essomero agambye nti baakola buli ekisoboka okutaasa obulamu bw'abaana bano ekitaasobose. Nti abaana nga baakatuuka bwe batye Mulago twatuula n'abakulu b'e Mulago ne batutegeeza nti kituufu tetulinaawo baneeneti eri kiruttu era omwana ono kisomose n'omulala baabadde babiri ebaasookedde mu ambyulensi kituufu ekintu kyatagadde. Mu kusooka gavumenti ng'eyita mu minisitule y'ebyenjigiriza n'emizannyo edduukiridde essomero lya Kasaana n'obukadde 5 okuzzaawo ebisulo by'abayizi ate abazadde abafiiriddwako abaana ne baweebwa amataba ga bukadde 5 buli omu. Twagala okwebaza olwa sapooti yonna gye mutuwadde. Abali ku bitanda abajjanjabibwa bo baweereddwa akakadde kamu zibayamba okuyita mu kiseera kino. Ensimbi zino zitwaliddwa omuwandiisi w'enkalakkalira mu minisitule eno Tamale ng'awerekeddwa akavunaanyizibwa ku mutindo Francis Satima n'abakulembeze b'ekitundu okuli RCC wa Nyendo Mukungwe Masitula Nava.